Yes. Mm-hmm. Straight away to go za Mr. Sentebe. Yaman. Kana kaimba tukaweleza mwami Sentebe. Yagamba action. Ya de goleyo to de muntebe. Na hey, waluwa balala basha ine bibanyiga. Kale action. Bale bizimu bingi. Bizimu bingi nyo mu gamba action ne bayimba. Geto ngozi kunganyiza wa mu ngageto okay. Ngankere. Karwerwe. Kamocha. Bwa isege tusibuka mwami Sentebe wachali ye bitunyiga. Yaman. Omulamwa gwa kaimba kanu. Mwaga bakaunga n'ebijanjalo ku episode ya soka. Naye tebimala. Mwami Sentebe. Buno bubaka. Kizali request atenga si command naye nga request. From ghetto order. Yes. Wandwa. Yes, Mwami Sentebe. Moto gamba konta waka. Sawanya. Paka kumacha. Tukenda kukola tutya. Eh, ndede suwa kuwanga eminimu ya vya stopping kwa. Eh, just stopping kwa. Bado wanja akaunga nevi janjalo. Akaunga nevi janjalo biwa to mutunga to mutunuli de wasa. Echo kumpe mmere nga nina wensula, wemba ne wensula, nga wensula. Ndi free. Ne utamba cha kuya. Kasamba nga nebaka. Ne utamba cha kuya, ne wensula bamanja, jenkole ya bamanja. Government yeri mukulonda, kulonda, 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 simaya kulonda. No, okulonda this time is not compact from me. Because smana nzachiga kuwan tuliba vungaba ghetto youth government ya gendo stopping emirimo jafe ngolele tufuna sende za busole ngate tuyamba sawa zino ya gena netu gala atete tuyambe kati tukoleji wama na haka unga ni mwaka magala tube zina haka unga saka tuwala kuwaka unga kama lalu na kulumu nize wakandina wana babiri nemo kazi wange ya nova ntuse kuwa nyimba nze ya kuwa nge nyimba ngakuhira gwanga kati nzize kumu kazi gwene gairi la muita jali muri kuchimwe utujukire utujukire saundi yange ya stopingiwa kati elimu biyenje na mese biyenje na mese government tentunulide ni campaign zinandikoze azo ya stopinga ya gamba te yagala bakola campaign kubanga tuli mu social distance now etuyamba kubanga yajja naye ate mutunulire omuntu wa wansi akozatia okubena mubile byo gamambo simanya tetuina fuga mavu simanya fuga mavu tetuina fuga mugagga ninga che chisinzo banyiga mugeto chisinzo kunyiga mugeto eminimu jafe just stopping wanga government tetuyambye kubanga olede ghetto ye muntu afuna a little money umuntu afuna sente ntono chibayita ghetto ne government emanyiti ghetto kwekubera mu mu mu
wamu gatunyo anjaga no that's not the truth okubera mu ghetto tekitegeza anti ghetto kitegeza omuntu atudanyo anjaga okubera ghetto ne wabanga musajja mukuru wabu atemwa abaloza mutuli ku anjaga nedda twajinywanga nga bwakola mitwale emeka mulewe mirimu jaffe baba akwate mitwale ebiri nga akwate mitwale ebiri nga talikwata mitwale etano that is called ghetto omuntu akwate omutwalo oba akwate mitwale ebiri olunaku aba akolera yeche bayita ghetto checho kyabaita ghetto ne echo government ghetto baba manyi nti ghetto is a place where Nasre niggas are being here just smoking. No, that is not the truth. Get to Chitigosa. Omuntu afuna ekitono. Gavumenti mukitunuulire. Polisi ya Uganda. Onyango toyagala babbi. Toyagala babbi. Bwena benja. Mugenda kujja mu gavumenti ati avuuka atuula wali ewagundi. Be bamenye ewagundi. Ekyo saawa zino. Nandibadde ngamba nti polisi wandibadde buvunaanyizibwa bwayo n'okuwa. Obumenyi bw'amateeka okweyongera.